Nkwaniriza omulabi wa GTV yonna gy'osinzira okubanga okyagyeekuumiddeko mutufuula amaanyi mu kisaawe kino eky'ebyempeereza akaseera akatono ke twakamalamu. Kale nno bwetyo ne tubanga ffe tusiima bongerwa ebyo byonna bye mutukolera, mutuwadde obulango, mutubeerako ne mulaba programu zaffe muziwagira. Kale tubagambe ki? Otherwise tetulina kyamaanyi kyetuyinza kubanga tubakolerawo. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 27 omwezi ogwokubiri omwaka 2022. Emyezi ebiri girabika nga jjo gitambudde ku mwaka, tusigazza emyezi 10 gyokka omwaka 2022 tube nga ate nagwo tugusiibula. Bye wasuubiza nti ojja bikola mu myezi ebiri egisooka egy'omwaka 2022 otuukirizzaako bimeka? Bw'obanga tonnaba kubituukiriza nga tolina kye waakozeeko, ke kaseera obe ng'ositula stocks zo olabe nga ate ogezaako okwesitula obe nga obaako by'otandikawo. Otherwise gw'omwaka gutambula, buli lunaku olugenda lulabika nga terudda. Musa Sam mbeera nzize okukutuusaako program Ebifa Ku Kitebe lunaku lwa Sunday. Weekend ye kutambulira etya? Eyaffe nno bwetyo ng'ereza bulijjo bwe tutambulidde. Musa Sam mbanziza okukutuusaako program Ebifa Ku Kitebe, nkujjukiza nti programu eno tugikutuusaako buli lunaku olwa Sunday ssaawa 12 ez'ekawungeezi mpaka ssaawa 1 we tuvaawo. Olwo ne tuyingira mu programu ya Hajjati Shania Kigozi eya omukyala omusiraamu. Then programu eno tuddamu ne tugikutuusaako ku lunaku lwennyini olwa Sunday ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro nga firimu yaffe ewedde. Kale nno tubanga tugikutuusaako gwe ataasobodde ogira ku 12 n'ogiraba ku 5 n'ekitundu ez'ekiro. Era nga mangi olwaleero genkuleetedde ng'agamu ku go ke kakiiko ka Independent Review Commission, akakiiko akakyusakyusa mu ssemateeka w'obusiraamu kayaniriziddwa na mizira wali ku Jamaiyatu Dawat Salafiya Nakasero, ekitongole ekitwala obusiraamu ekikulirwa Amir Muhammad Yunusu Kamoga. Bano nno bawadde obweyamu okubanga bagenda kukolera wamu ne Uganda Muslim Supreme Council okubanga ate tutondawo ssemateeka omupya atugatta ffenna abasiraamu. Ate ye mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje yakyaddeku wali ku kifo eky'ebyafaayo ekitebi. Ekifo ekyo tujjukira omugenzi Amiri Ssekikubo buli ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogwokubiri. Ono yakola kyamaanyi mu kusaasaanya eddiini naddala ey'obusiraamu wamu n'Obuganda okutwaliza awamu. Kale naye ebisingakaawo tugenda kuba tugezaako okubimenyaamenya mu ssaawa emu bweti, wabula nga wennagimalirako ojja kubanga ofunyemu bingi. Kati tovaawo mbenga nkutuusaako amawulire gano, ojja kubanga obaako kyogafunamu. Gwe ataasobodde kubeerayo naawe ataasobodde kubanga obitegeera, ke kaseera obe nga ate obiraba. Tovaawo. Kale agolwaleero kangatandike n'emboozi yaffe ey'akakiiko ka Independent Constitutional Review Commission kayaniriziddwa mu ssanyu wali Nakasero ku kitebe kya Jamaiyatu Dawat Salafiya. Akakiiko kano kayaniriziddwa Secretary General ow'ekifo kino Sheikh Siraje Kifampa, ono nga yabawadde gaheedi ku byonna bye baagala okubanga batuukiriza. Ekifo kino eky'Nakasero kifo kya busiraamu era nga kifo kya byafaayo nnyo, nga abakulu aba Jamaiyatu Dawat Salafiya abakulemberwa Sheikh Amir Muhammad Yunus Kamoga wano we basinziira. Kale n'olwekyo bano bamalidde ddala olunaku lulamba olw'okutaano nga bali mu kifo kino okubanga bafuna ebirowoozo by'abasiraamu
abasinziira wano oba abasalira wano babawe ate bo endowooza yaabwe biki bye badde baagala biteekebwe mu constitution ya Uganda Muslim Supreme Council egenda okubanga ekyusibwamu omwaka 2022 wabula akakiiko kano nga tekannaba kugenda nakasero wiiki yonna kagimaze katalaga district eya Kampala nga roadmap yaabwe we yali eraga nti bagenda kutandikira mu Kampala then batalage ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo kale bano beeyawulamu groups eziwerera ddala group 4 era nga group zino zikoledde ddala mu kibuga Kampala kakati batandikira ddala ku lunaku olwokubiri wali ennateete baliko entinda babaddeko mu ggombolola y'e Makindye kale bamaliriza wiiki yaabwe nga bawunzikira e Nakasero bano ngenda kubanga nkuwa omukulu nga ayaniriza abantu bano then ate nkomewo n'emboozi eno yennyini tugende ddala mu maaso tovaawo. So wano we tuli ne ba executive members twatambudde ne ttiimu ng'ekulembeddwa ba members ab'enjawulo be tuli nabo ng'ekulembeddwa Council Ali Kankaka nga ye chairman wa group 1 era nga ye chairman akulembedde group 1 wano neri yetugenda okugenda mu mambuka mu districts ez'enjawulo netubeera nga tulina ne muganda waffe Sheikh Kasim Kamugisha naye tuli naye netubeera ne Honorable Haji Faraji nga commissioner ate nga member ku executive netubeera ne Haji Tezikuba nga naye commissioner ate nga omu ku bawabuzi b'omukulembeze waffe ow'eggwanga. Njagala okubaaniriza ekisooka kya byonna n'okubeebaza omulimu gwe muliko. Tetuli bakugu mu nsonga z'ebya ssemateeka wabula nsuubira nti tusobola okuwa ebirowoozo byaffe okusinziira nga bwe tulaba. Ate kinsanyusizza nti akuliddemu commission mu kujja okwogera wano ye president wa bannamateeka abasiraamu kiba kitegeeza kyonna kye tuba twogedde nga mu mateeka si kirambulukufu bulungi tusobola okuyambibwako president wa bannamateeka okuba nti atulungamya mu nsonga eyo. Nsuubira ffe nga ffe tulina ensonga ezaffe zetusuubira zetugenda okussa mu buwandiike okuweereza eri akakiiko naye mu kaseera kano nga bwe mbagaye nti tulina bukugu nnyo ku nsonga ya ssemateeka batuweerezaako copies era tuzisomyemuko tumanyi ebirimuko bampadde ssemateeka zabadde nga 2 bampadde eya 7 eyenkadde nnyo ne bampa neya 1982 nabadde nsabye ne commission ya Kabwejere tulabe report yali egamba ki neze basobodde okumpaako ze nasobodde okuyitamu ne team yange naye nga bwe mukimanyi the secretary general can commit an organization in any kind of arrangement. So I'm committing Jamia Salafia to this process and we are ready to go. We can begin with the questionnaire. Like I said, our views will be put in a formal document that will be submitted maybe a week after this kind of arrangement. Jamia Salafia tubaaniriza tukeziganya ne process eno tusubira gwe mukisa gwe tulina okuba nti ebirowoozo byaffe biteekebwa mu ssemateeka gwe tusuubira ntakolebwa olw'obukulembeze obuliwo wabula agenda okubeerawo emyaka n'emyaka era agenda okutereeza entambula y'emirimu kubanga ekyamazima buli musiraamu yenna waali si mutebenkevu n'entambula y'emirimu ku Uganda Muslim Council. So tusuubira nti gwe mukisa okuba nti tuleeta ebirowoozo byaffe biteekebwe mu ssemateeka ate tubakakasa naffe tugenda kukola follow up okulaba nti bye twawaayo byateekebwa mu ssemateeka bwe biba tebyateekebwa mu ssemateeka kunnyonnyola ki okuliwo lwaki tebyakola ki tebyateekebwamu. Kale oyo omukulu Siraje Kifampa Secretary General wa Jamia Dawat Salafia ng'ayaniriza akakiiko akagenda okubanga kakyusakyusa mu ssemateeka wa Uganda Muslim Supreme Council era nga akakiiko kano process gye balimu y'okubanga banoonya era bakuŋŋaanya ebirowoozo by'Abannayuganda bonna mu ggwanga lyonna erya Uganda. Wano batandikidde mu kibuga Kampala wabula bagenda kubanga batalaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo era nga ffe nga GTV tujja kubaawo okubanga tukutuusaako byonna bye banaaba bakuŋŋaanyiza mu bantu mpaka ssemateeka bw'anaaba ng'ate akyusibwamu. Kankujjukize nti akakiiko kano
kalondebwa mu mwezi ogwa December omwaka oguwedde omwaka ogwa 2021 era nga akakiiko kano kateekebwawo nga k'abantu 21 nga kaliko chairman ya Dr. Idris Serugo Kasenene nga yakakulemberamu. Kakati abalala abakaliko abakugu bano ne beeyawula mu teams eziwerera ddala tiimu 4 nga zino zigenda kuba zitambula mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okuba nga zoogerako n'abasiraamu butya bwe baba nga bakyusakyusa mu constitution yaffe ey'obusiraamu. Kankujjukize nti constitution gye tutambulirako ya 1986 ebbanga eryo lyonna liise nga constitution eno tekwatibwako era nga constitution eno erina bingi ebyetaaga okuba nga bikyusibwamu okuba nti eggwanga likuze abantu baweze bangi buli kimu kwegamba enkulaakulana y'amaanyi kale ne waba nga waliwo that need okuba nga constitution ekyusibwamu wabeeko ebyongerwamu. Tulina district ezikwatira ddala mu 79 wabula nga ate mu district tulinamu mu constitution tulinamu district ziri 28 zokka. Kale kitegeeza nti district zino zonna zeetaaga okuba nga ziteekebwa mu constitution eyo. Tulina regions 9 nga mu constitution enkadde teziriimu. Regions zino nazo zeetaaga okuba nga zoogerwako wamu ne ba regional cadre. Tulina aba disabled, aba youth, abakyala, bano bonna tebayogerwako. Special interest groups zonna tezayogerwako. Kakati mu constitution eno kirabika nga bano bonna bagenda kwetaaga okuba nga bateekebwa mu constitution eno babalibwenga abali mu community y'obusiraamu. Kale bingi ebigenda okuba nga byogerwako mu constitution eno era nga constitution eno ebimu ku bigiviriddeko okuba nga ekwatibwako ye ripooti y'akakiiko k'omukulu Tasis Kabwejere aka 2012. Akakiiko kano ezimu ku findings ze kajja nazo kwe kuba nti ebimu ku bireese enjawukana mu busiraamu bwa Uganda kwe kuba nti abantu baagala obukulembeze tebayina ngeri gye bayingira mu constitution eno kwega constitution nga yeetaaga okuba nga ekwatibwako ekyusibwamuko. Kale akakiiko kano kalabika nga ebimu ku bigendererwa byabwe byali byakuba nga constitution eno ekwatibwako era nga gwe mulimo ogugendera ddala mu maaso. Kale wano wennyini nga tuli e Nakasero ssentebe wa group eno eyatambudde e Nakasero omukulu Ali Kankaka yayanjulidde executive committee ebyakakiiko kano bekakolako na biki katambuza katya ensonga zaako zino nga bakwata ku ssemateeka wa Uganda Muslim Supreme Council. Kankuwa omukulu Ali Kankaka nga ayanjulira executive committee ya Jamiyatu Dawat Salafiya ensonga zaabwe. Olw'obukulu bw'ekifo kino wetuli olwaleero n'abantu betusisinkanye olwaleero ku nsonga gye tuliko tukozesa amakubo 2 mu kunoonya ebirowoozo mu commission. Erisooka kuba kuddamu questionnaire nga oli bwakubuuza oteekako amannya nga bwe yegenda. Eryokubiri tugiyita focused group discussion okukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezo eziri mu questionnaire mu group. Kati eno bakamishona ndowooza tukozese focused group discussion kisobozese abakulu bano okunnyonnyola ensonga ezoogerwako mu bujjuvu bwazo. Era nsaba ng'ekyo kiwedde oluvannyuma bwe munaaba mukkiriza ssebo Honorable Secretary General mutuwe ekiwandiiko namutaayiika mmwe kye munaaba muwandiise mu bwino wammwe ekigattagatta ebirowoozo bye munaaba mutuwadde olwaleero n'ebyo bye munaaba mwerabidde okkoonako. Okusaba kwange nga mmaze okukola munzikirize nsome obubaka obusooka nga commission bwe yabumpadde kuba ndiwo ku lwaki ku lwa commission
ye background information. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear members of the Uganda Muslim Fraternity of Uganda, the Uganda Muslim Supreme Council General Assembly resolved to undertake a constitutional review process to cause an overhaul of the Uganda Muslim Supreme Council Constitution. In undertaking this task, the General Assembly resolved to establish the Constitutional Amendment Commission in exercise of its constitutional mandate under Article 23 of the Uganda Muslim Supreme Council Constitution. The main goal of the Uganda Muslim Supreme Council Constitutional Amendment Commission is to undertake an independent review of the Uganda Muslim Supreme Council Constitution with a view of improving the constitution so as to suit the existing and future needs as desires of the Muslim Ummah of Uganda and address the perennial contradictions and conflicts within Uganda Muslim Supreme Council. How should it be constituted? Who is the Sheikh in Uganda Muslim Supreme Council? Is anybody qualified to baptize himself a Sheikh? How should it be constituted, the Majlis Ulama? And what should be its mandate? So there are so many questions and others that you may have in that thematic area. What you need to know is that the Majlis Ulama is the supreme religious organ. She's the one that must now guide the issuance of fatwas and all that. This is allowed, this is not allowed in Islam. The next thematic area, which is number 8, is the Executive Committee, which is the governance organ of the Supreme Council. So we expect you to advise us on how it should be constituted, how it should function, what should be its duties, and what should be the qualifications, what kind of people should populate the Executive Committee. The thematic area is Majlis Ulama. How should it be constituted? Who is the Sheikh in Uganda Muslim Council? Is anybody qualified to baptize himself a Sheikh? How should it be constituted, the Majlis Ulama? And what should be its mandate? So there are so many questions and others that you may have in that thematic area. What you need to know is that the Majlis Ulama is the supreme religious organ. She's the one that must now guide the issuance of fatwas and all that. This is allowed, this is not allowed in Islam. The next thematic area, which is number 8, is the Executive Committee, which is the governance organ of the Supreme Council. So we expect you to advise us on how it should be constituted, how it should function, what should be its duties, and what should be the qualifications, what kind of people should populate the Executive Committee. Kale oyo gwe tusoose okukulaga ye Sheikh Abdurrahman Buwembo era ng'oyo yakiikirira Jamiyatu Dawat Salafiya ku kakiiko kano akagenda okuba nga kakyusakyusa mu ssemateeka w'obusiraamu nga bwe twakutegeezaako mu puroguramu zaffe eziwedde nti abasiraamu ba Uganda bonna ne sekisi zonna ez'obusiraamu bwa Uganda zaakiikirirwa. Kibuli yakiikirirwa, Kampala Mukadde n'ekiikirirwa, Nakasero nayo bwetu n'ekiikirirwa. Kale omukulu ono Abdurrahman Buwembo oyo abadde kwegamba ali waka ng'ayanjulira bakama be akakiiko kano aka Independent Review Commission nga bwe kazze mu kifo kino. Kale nga bwe nkutegeeza nti lwabadde lunaku lwakutaano ejjuma twagisaalidde wano e Nakasero era nga twagisadde n'omukulu Amir Muhammad Yunus Kamoga era olwamaze esswala y'ejjuma bw'atyo akulira Jamiyatu Dawat Salafiya Amiru Kamoga n'aba ng'ate ayanjulira abasiraamu akakiiko kano era bw'atyo n'aba ng'abategeeza n'aba ng'abasaba babeerewo basigalewo mu kifo kino babenga bawayawayamu n'akakiiko kano babenga ate bawaayo ebirowoozo byabwe ku kuzimba constitution eno empya. Bw'atyo Amir n'aba ng'ate asaba abasiraamu
babenga bawaayo ebirowoozo byabwe baleme kwekwasa nti ate tetwaliwo nga constitution eno ekolebwa. Amiru Kamoga era bw'atyo wano yasabidde abakulembeze b'obusiraamu babenga tebabuzaabuza bantu bonna bali mu bukulembeze bw'obusiraamu essaawa eno babenga tebabuzaabuza bantu mu kaseera kano ak'okubanga ssemateeka w'obusiraamu akwatibwako. Babaleke babenga beetegeerera, babenga bawaayo ebirowoozo byabwe eri ssemateeka waabwe omujja agenda okubanga akolebwa. Amir Kamoga bwati bwe yatutegeezezza nga tuli e Nakasero. Ne bagenda ne bakireka mu constitution y'obusiraamu. Ekigendererwamu kino tewaliiwo kirala kyekwese mbakakasa. Tewaliiwo mabega kyekwese. Ekyekwese emabega ti ku luno abasiraamu batuule wansi bakole constitution yonna gye banakkiriziganya nayo nga bwe ndetambula nga tewali gwe balese mabega. Anasigala emabega gw'onooba oyagadde era teweemulugunyanga kyate nga baakola bwe bati. Ku mulundi guno tuveeyo, buli alina ekirowoozo vaayo beerawo kiweeyo. Emikutu gyabwe weegiri nekisindike ku mikutu nti nze ŋŋamba bwe nti kasita kino tunaakimala ne tukisigerezaako ne kifuluma olwo mbayira Allah tugenda kulwana n'enfuufu egireki enfuufu efumuke kubanga kye batulwanira kiribeera kituufu ddala. N'olwekyo ekigambo kya constitution nga sinzira wano Nakasero abasiraamu wonna we muli mu Uganda ekigambo kino temukitwala nti kyangu nnyo nti kya muntu fulani. Ekintu kino si kya muntu, ekintu kino kya basiraamu ffenna kitugasa. N'olwekyo ku luno twenyigiremu butereevu ekirowoozo tubiweeyo ate era tubakakasa tujja kukakasa nti abasajja babitaddemu ate alhamdulillah inshallah ku mulundi guno bwentunulira nti abasiraamu abayigiriza era bavuddeyo. Supreme Series wabaddeyo ffe banamba 2 banamba 3 naye olwaleero dokita mwali ani mwali seeka mwali roya mwali ate royo no nga tazze kulwanirira Kamoga wabula ekimulese kutereeza busiraamu. Ekyo kye nebaza Allah subhanahu wa ta'ala era mu kyemma mwebaza ku luno Allah kyatulaze. N'olwekyo ku luno tubeere abajjumbize ku nsonga eno tuleke gigayalirira tetugikubamu bituli temuteekamu siyaasa fena tubeere wamu tukole constitution eno inshallah Allah ajja kutusaasira era ajja kuba nga tukola omulimu guno. Ngansi akasembayo tugende wansi naye nga bano bakyaddayoko then bajje gye muli ngamba nti abakulembeze ba Uganda Muslim Council mu kiseera kino wonna we muli oba oli district kadhi oba oli regional kadhi ebigambo by'abasiraamu ate temutabula ng'emizikiti we giri mubagereke. Togendayo nti ate njagala kutereeza lukiiko ate njagala kuteekawo abasiraamu mbaleke tumale omulimu guno nga teriyo ate ntuliddeyo ate akatalotale kyazanga asimanyi owa tusooke ffenna tugumiikirize tutuule wansi buli omuwali waaba abeera tumale omulimu guno inshallah tujja kutereera. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan nga bulijjo mbebaza okubeera awulize. Salaamu alaikum warahmatullah. Amanya nze Haji Makolo Kavuma nina ebirowoozo bibiri. Ekirowoozo ekisooka mufuti wa Uganda abeerengako emyaka 8 ebisanja 2. Ekyokubiri kyensaba buli muntu atuula ku lukiiko lwa Supreme Council abeerenga at least ng'ayina ebbaluwa ya thanawi nga yagisoma atagiina takola ki tatuula. Kati enkiiko waliyo eziwe tulina General Assembly gye ŋŋamba eyo yennyini management tulina executive ne majlis ulama otegeeze aluliwa majlis ulama eteekwa kutuulwako muntu eyakuguka mu sharia. Bano abalala waakiri obeere ne thanawi ng'ogikola ki ng'ogiyina okuva ku ba district kadhi okutuuka ku nkiiko zonna nga bwe zikola ki bwe zisembayo. Ekisemberayo ddala nsaba olukiiko olwawaggulu olwa Supreme Council lusse ekitiibwa mu bukulembeze bw'obusiraamu obw'abantu abawansi okugeza nga amirul umma abo nabo babeeremu nti bakulembeze nga bajja direct ku lukiiko luli. Nze Haji Makolo Kavuma. Salaamu alaikum wa rahmatullah.
ensonga ezange ziri bbiri nti Supreme Council ensoma eno yakyukamu obuzibu bwe tufuna mu basiraamu Amiru akyogeddeko wano ng'asoma kutuba obunanfuusi tetulina institution ebangula baseeka nga bamaze okusoma eno yonna badiringa batya n'abantu mu public bw'oba omaze okusoma obwaseeka nze siri seeka bwe naayogera ekigambo kyange ogenda kuddamu ki so institution eyo yeetaagisaawo ebangula bamaseeka baffe badiringa batya n'abantu abawansi buli muntu ekyokubiri nti amasomero gano gasomesa bamaseeka kirungi nnyo naye tusomese ku bamaseeka nga si kulya mu busiraamu wabula kuzimba busiraamu ekyo bakiteekeko nnyo esiira nti tubasomesa obusiraamu naye kuzimba busiraamu naye so si kulya mu busiraamu amannya nsigadde nze Abdul Karim Yiga. In brief, esooka egenda kuba ku representatives abatuula oba abali wano. Eyokubiri ensonga gyengenda okukoonako eya abasiraamu oba abayita b'amaseeka abatyobola obusiraamu olwaleero ensonga ebadde nnuma nnyo nnyini ddala bamaseeka badde bagyogerako naye nga tebava siraba Supreme Council oba kibuli nga bantu kinnoomu be bavaayo ne bakola ki so nga bwe muleese nti abasiraamu ffe aba bulijjo tuweeyo ebirowoozo byaffe twagala kumanya abaffe mu constitution oba tuteekemu kibonerezo ki oba nkuteekateeka kyoba nkola ki eriwo egenda okubanga eyamba obusiraamu bamaseeka abakifudde ekinyumu olwaleero okuvaayo ne batyobola obusiraamu sijja kuboogera mannya weebali naye ogenda okuwulira nti nyina ebbaluwa ya Supreme Council Kasimu nsaba ensonga eyo gyogereko etteeka ligamba ki ku bamaseeka ab'ekiboggwe abajjudde mu ggwanga lino naye nga tebakubwako ku mukono nze nva ku Supreme ensonga eyokubiri eya representatives of all organs oba people with disability nga nze bwendi wano olwaleero abakyala abakadde nsuubira ku commission eno oba ebitebe nsuubira okulaba nti ekitebe wano ekya kubamanya ebitebe 3 ebitwala obusiraamu mu Uganda muno nsuubidde okulabawo kuva ku Supreme newana enakasero nendaba representatives okuva ekibuli abaffe weebali wano ab'ekibuli nze ndi musiraamu naye waliwo omusiraamu owa bulijjo naye waliwo abatutwala nga we wali wano nti Amiru Umma asibuka wano Kikonge ne tusuubira ekikonge okuva Kampala mukadde pate tujja bibuusa maaso bwe tunaaba bakwatagana okujja obubondo mu busiraamu kuba bye bisinze okuvumaganya obusiraamu kano akabondo kagamba kino kali kagamba kino so ba representatives abo baliwera mwabwebuuzizaako era bakwatagana n'ensonga eno kale bwatyo Amir Muhammad Yunus Kamoga akulemberamu Jamaiyatu Dawat Salafiya enono nga esinziira nakasero mu bukulembeze bw'obusiraamu bwa Uganda bwe yatwanjulidde akakiiko kano n'asaba n'abasiraamu okubanga ate bawaayo ebirowoozo byabwe kale era ndowooza abasiraamu obeerabiddeko nga bawaayo ebirowoozo byabwe bwe batyo nno ze ndowooza zaabwe tetusobodde kuba kumalirayo kubanga twamalidde ddala olunaku lulamba mu kifo kino ng'abasiraamu buli omu ayogera bakira buli omu ayogera ekimuli ku mutima na kiki kyayagala kibenga kiteekebwa mu constitution y'obusiraamu bwa Uganda era tusuubira nti nno ebirowoozo byabwe bijja kuba biteekebwako omuzinzi ogw'amaanyi kubanga ekyateekesezaawo akakiiko kano kubanga kajja kabeebuuzeeko nga abasiraamu ba Uganda nga tukola ssemateeka omujja kale kaakati oluvannyuma Amir Muhammad Yunus Kamoga ate twamufunyeeko mu kafubo n'atubuulira olunaku nga ye bw'alulabye kubanga lwabadde ddala olunaku lulamba olujjuvu kaakati Amir yatutegeezezza
nti omulimu yagulabye bulungi era n'asaba n'abasiraamu yonna mu ggwanga yonna gye bali babenga bavaayo bawagire akakiiko kano baleete ebirowoozo byabwe mu kukola ssemateeka omuggya. Bw'atyo ne yeebaza Uganda Muslim Supreme Council ne Electoral Commission okubanga basobodde kino okiteekamu amaanyi ne bajja, ne yeebaza ne GTV okubanga ezze n'ekwata ebintu bino byonna n'ategeeza nti bijja kusigala mu byafaayo by'obusiraamu. Abaana n'abazzukulu balibeerawo okubirabako nti GTV yagenda Nakasero mu kukuŋŋaanya ebirowoozo by'abasiraamu nga constitution y'obusiraamu ekolebwa. Tovaawo, Amiru gwe nkuddiza. Tumwebaza nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde akaseera kano ne tusisinkana wano ku muzikiti omukulu ogw'abasalafu abatabuliigi mu Uganda nga tuli ku nsonga enkulu ey'okutunula mu constitution yaffe eya Uganda Muslim Supreme Council. Nga bwe ndabye olwaleero g'amazima gaali nti kino kibadde tekinnaba kulabikawo mu byafaayo by'obukulembeze bw'obusiraamu ng'abantu bakola constitution. Bantu babadde nga beggalira bokka ne bakola constitution ne bagiyisa era ne baba nga kwe bakolera emirimu gyabwe nga tebeebuuzizza nga n'abasiraamu bennyini tebajjumbira. Naye olwaleero ekisinze okunsanyusa oba okunkwasa omuwabiro nti commission kumpi yonna eweddeyo nejja wano. Ekyokubiri ne bajja ne TV eyaffe ey'obusiraamu TV nayo ne babeera wano nga balikodinga ebintu bino. Nebazanya abasiraamu nti mujjumbidde okuva ku ssaawa 4 okutuusa ku ssaawa eno nga tugenda kusaala asuri ne mubeerawo ne muleeta ebirowoozo byammwe ne birikodingibwa ne biwandiikibwa. Kino kitaddeyo ebyafaayo mu bukulembeze bw'obusiraamu era kiraga nti inshallah tugenda kubanga tutambulira wamu ng'abasiraamu ku mulundi guno nga tuzimba Uganda Muslim Supreme Council. Uganda Muslim Supreme Council iyo si ya muntu yenna. Uganda Muslim Supreme Council ly'eddoboozi lyaffe lijja kusigala nga ly'eddoboozi lyaffe ery'okuntikko erituusa ebigambo byaffe eri wano mu Uganda ne mu nsi yonna. N'olwekyo kiba bwe kityo tukkirize abasiraamu ku luno tuzimbe ekintu kino kyeŋŋamba Uganda Muslim Supreme Council naddala constitution tuveeyo n'eddoboozi limu era tube bawulize ku byonna bye tunaaba tukkiriziganya nabyo nga bimaze okutuuka okujja mu nkola. Bibeere order ku luno tubeere ne order nga Supreme Council gyegambye kyetukola kubanga ku luno tujja kuba ffenna nga tuli wamu era ng'ekyogerwa kyonna tumala kukikkirizaako. Nsaba abali ku Uganda Muslim Supreme Council ku ssaawa eno nti nno konna kayinza okuleetamu obutategeeragana konna bagira bakayimiriza konna anything tumale okumaliriza process eno then tugende mu bintu ng'ebyo konna ke tulaba tekayinza okuleetamu obutategeeragana nga abakulembeze okuva ku mufuti Secretary General ne Executive Committee n'abalala nti kyonna ku ssaawa eno buli omu waali waababeera otali kumutataaganya then wetunaamaliriza bino inshallah nze ekakasa nti ku mulundi guno nga ffenna tukwatidde wamu ate ebyo tetugenda kubiddamu ebyajangu okwekule ebyokukubagana eŋŋuumi oba ebyokuvumagana inshallah. Neyanziza nnyo eri abasiraamu mwenna mwebale kubeera bawulize mwebale kubeera bateesa n'abasigadde mwenna mujjumbire nnyo abantu bano gye bajja oba bweru wa Kampala oba bagenze mu Eastern oba mu Western. Abantu bano mubajjumbire mubawe ebirowoozo byammwe mubatwale nti bavunaanyizibwa temubatwala nti balabe bammwe mubatwale ng'abantu abaagala okunnyulula obusiraamu wano obuli tufune naffe ekitiibwa n'eddoboozi. Barakallahu fikum wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
kale namwenna abannayuganda abali eyo nga muli balabi ba GTV nga oyina obubaka bwo bw'oyagala okutuusa eri GTV, genda ku mikutu gyaffe social platforms zaffe nga ku Facebook tuyina GTV page yaffe, then netubeera ne channel yaffe ku YouTube eya Bilal Television. Banga ogendako oteekeko obubaka bwo, tujja kubanga tubusoma tubutegeere era tulabe ekyokubanga tukola. Mwenna ba district card n'abasiraamu mwenna abali ng'oyina amawulire g'oyagala okubanga otutuusaako ffe nga GTV mu programu yaffe Ebifa ku Kitebe, tujja kubanga tukuwa ennamba y'essimu eno jjojja okubanga osindikako obubaka obwo. Ennamba eri 0701 07 28 44. Ennamba eyo kanjikuddiremu eri 0701 07 28 44. Nja kubanga ndaba obubaka bwo ne bannange bwe tubeera ffenna tubenga ate tubanga tubutuusa ku yonna gye bulaga, oba tubenga tubuwa abantu abagala okulanga naffe nga GTV. Mwenna musobola okubanga mweyunira ennamba eyo, tulabe butya bwe tusobola okubanga tukikola. Tuyingira kaseera ka kisiibo, omwezi guno gwa Ramadan, tewerabira nti abasiraamu be bakyasinze okubanga bawagira products ze Uganda. Kale mwana wattu teweesubya omukisa gw'okubanga weenogera ku nnusu y'omusiraamu, ennusu eriko bisimila mu kisiibo ng'ate yasiibye, ogimanye eyo. Kale kantumire ku Matovu Najib ne muwala wange Nava Rashida, mwebala okubanga mulaba GTV awo endejje ne mutulabira abantu b'endejje Zanta, ndejje Lufuka, ndejje Kibutika, yonna ndejje ne Makinde Ssaabagabo nga bwetambula Ntebe Road yonna, noyitamu Zana, Namasuba, Najjanankumbi, Stella, Segukweri waggulu, Katambwa, Kabowa, mwenna abantu b'e Kajjansi, Kitende bwe bajja mwenna mpaka eri Kisubi, Kitoro, Entebe, mukola kyamanyi okubanga mulaba GTV. Program Ebifa ku Kitebe, Musa Sam kankuwe ate amawulire gaffe amala ge tuyina aga wiiki eno. Kale mu mboozi yaffe endala gye tuyina olunaku olwaleero, bantu bangi we baba nga batunuulira ebyobulambuzi mu ggwanga lino erya Uganda bakonsidaringa ebintu bingi nga ebifo nga Namugongo, ekifo ekiggwa ekyemunyonyo n'ebirala bingi, wabula waliwo ekifo kye babuusa amaaso. Ekifo kino kisangibwa Ekitebi mu Lubaga Division District ey'e Kampala. Ekifo kino Amansi ne Mapeera abaleeta eddiini ey'Obukatoliki mu Uganda wano mwana wattu we baatuukira. Kale Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokubiri omwaka 2022 yeegasse ku mukolo ogw'okujjukira omukulu omu ku bayambako Amanzi ne Mapeera mu kujja wano e Uganda. Omukulu ono amannya ye Amiri Ssekikubo Omugenzi. Ono nno tekyamulobera kusigala nga musajja musiraamu era ng'anyweredde mu busiraamu bwe, wabula yayamba Amanzi ne Mapeera mu kujja era mu kuleeta wano ebyabwe bye baleeta. Kakati ekifo kino bategekamu omukolo, abantu balabawo ekkanisa n'omuzikiti tebamanyi lwaki, wabula bano bategekawo omukolo nga buli 21 omwezi ogwokubiri okubanga bajjukira Amanzi ne Mapeera wamu ne bajjukira n'omukulu Amiri Ssekikubo okubanga yayambako ku bantu bano. Yabayamba mu ngeri ki gy'ogenda okubanga otegeera, wabula nga sinnabakubuulira yabayamba atya. Mufti wa Uganda yeetabye ku mukolo guno era nga yeeyaniriziddwa mu ssanyu ery'amaanyi wali Ekitebi. Mufti wano we yasabidde abasiraamu babe nga baagalana, bakuumagane, bakyaliragane n'okubanga bakolera awamu. N'agamba nti ffenna tuli muntu omu, Omukama Katonda yatutonda n'atuwa langi ez'enjawulo, n'atuwa ebika eby'enjawulo, n'atuwa ne kabira ez'enjawulo, tubenga tusobola okubanga tutegerekeka. Olabe munno ogambe nti ono mufirika munnange, ono mufirika wabula ate ono ate ye Muganda, oba ono musoga munnange. Kale ngagamba nti
Katonda teyatutonda bwatyo kubanga tweyawulayawula nti ffe Abafirika tuli ffekka n'Abazungu bali bokka, wabula tube nga twetegeera, otherwise tuli muntu omu, tulina kubanga twagalana. Mufti Mubajje bw'ati bwe yayogedde nga ali ekitebi ku mukolo guno. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti almaru ma'a man ahabba, omuntu ali wamu n'oyo gwagira ki gwayagala. Nange nze wano kubeera ne Hajjati Nusra Namutebi kubanga mwagala naye anjagala. Takoma kukwagala wabula n'okuwagira okutalina kkomo. Webale kumpa omwana. Mubajje oyo mulungi, mubajje tebali bababi, baba balungi. Kale n'olwekyo alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekisitudde office ya Supreme Council yonna eri wano, ndoza mulaba ba secretaries bonna we bali. Okujjako secretary general ne ba deputy mufti bagambe bugambe nti mujja, naye buli muntu yali badde azze ng'ali ku mukolo guno gwa Hajjati Namutebi. Nyabo bonna bakutumidde n'abatazze bonna babadde baagala Supreme Council yonna eri wano kati nga bw'ogiraba. Hajjati oyo atuwagidde mu bizibu ne mu birungi, takyukangako. Nga bw'olaba ttiimu y'Abakhalifa eno tekyukangako, ttiimu yange y'Amataali mwebale kumpagira, mwebale kunjagala, mwebale kuwagira Uganda Muslim Supreme Council. Mungu abasaasire era insha Allah taala Mungu ajja kubasasulamu ekisinga okuba ekirungi. Webale kubeera nti okuuma, mbadde eri ku ntaane ngandi webale kukuuma ebiraamo by'abazadde bo. Webale kubeera nga oli mukyala naye kyakula bagamba kyasajja, oli musajja yennyini ow'amaanyi. Era osobola, era empisa balina kuzikwata. N'olwekyo weebale kuma ebyo ebyaliwo wali badde wakyusa, naye okubeera nti okyateeka wamu abantu ab'Ekereziya n'Abasiraamu nabeera nga basobola okutuula wamu mu mukwano, mu luganda, mu kwagalana. Weebale nnyo, Mukama Katonda akuwa omukisa, n'abazadde bonna be tuza okusabira Mungu akkirize abateeke mu kifo ekirungi. Kale Mufti Mubajje era mu kwogera kwe yasiimye omutima ogw'okukwatagana wamu n'enkolagana eri wakati w'Abasiraamu n'Abakatoliki mu kifo kino, era n'agamba nti ogwo gwe mutima ogwatonderwako IRCU gye tuyita Interreligious Council of Uganda, ekitongole ekitaba enzikiriza mu ggwanga erya Uganda. Mufti Mubajje era bw'ati bwe yatutegeezezza. Na bwe kityo ffenna enzikiriza tulina enzikiriza za njawulo. Enzikiriza ezo zisinziira ku ngeri buli muntu gy'ategeeramu. Tebuba bulabe. Ekintu ekitugatta kyekyo eky'omusaayi n'ebyetaago ebyo eby'obutonde. Oyagala okujjanjabibwa, tekuliko ddiini, tekuliko ggwanga. Oyagala okusoma, tojja kunoonya ggwanga, tojja kunoonya ddiini. Oyagala byanfuna, kugula oba kutunda, tonoonya ki? Ggwanga oba ddiini. Entalo bwe ziba zizze tezisosola ggwanga oba ki? Ne tuleka tubeera nga ffenna kituwaliriza tutambulire wamu. Enzikiriza zaawukana naye ng'ate enkola etubeezesaawo nga ffenna tuli balamu ena kubanga tukolera wamu.
Kale mufti mubajje era nga ali mu kifo kino yasiimye nnyo obulungi bw'ekifo kino n'okuba nti kikuumiddwa bulungi n'ebbanga lyonna lye kimazeewo nga kirabika bulungi. Bw'atyo n'asaba bannabyafaayo nga omukuluzi wa Ashraf Muvawala omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council, bw'atyo n'amulagira okuba nga awandiika ebyafaayo by'ekifo kino bikuumibwe butiribiri mu archives z'obusiraamu, kubanga kifo ky'amaanyi nnyo ekirina okuba nga history waakyo asomwako abaana n'abazzukulu abalijja n'abaliddawo. Mufti bw'ati bwe yabadde ng'ayogerako ng'alagira bannabyafaayo okuba nga bawandiika ku kifo kino. Muvawala bamuyita ono Ashraf Ziwa y'omu ku bawandiisi baffe bawandiika ebyafaayo. Nsuubira nti kino kyafaayo kinene kyetaaga kuteeka mu biwandiiko n'ebifaananyi by'abantu abo bigire eki bifune binoonye abantu abo obateeke evidence yebeerako ebifaananyi ebifaananyi tebiri ebyabagenzi abo bano bagamba kuzimba muzigiti bagambye batereze pulaani tugitereze. Omuzigiti gugwa Supreme Council twagujja ku Supreme Council. Omuzigiti gwa Uganda Muslim Supreme Council. Kakati ate omuzzukulu aliwo nga akuuma ekifo kino nga omukyalo ono muzzukulu wa omugenzi Amiri Sekikubo. Omukyalo ono ya Hajati Nusula Namutebi. Bw'ati yalaze essanyu ery'amaanyi eri mufti wa Uganda n'amusiima okubanga asobodde okujja ku mukolo ogw'omwaka guno n'aguweesa ekitiibwa. Omukyalo ono atubuulidde ku byafaayo by'ekifo kino n'atubuulira ne ku jjajjaawe Amiri Sekikubo engeri gye yafunamu amanzi ne mapeera abaaleeta eddiini ey'Obukatuliki wano mu Uganda. Katulabe omukyala Hajati Nusula Namutebi ng'atulaga essanyu. Enjingo zasasaanuka emitima yatebenkana fabe kika kya Amiri Sekikubo tweyeeterana okuleeba mufuti mbajje tima omuntu bwayogera amazima ye mubi. Mufuti nsaba ekisonyiwo olwaleero mu Bahajati bano ulira bamaseeka tinaggalira kitange ekyo nagamba nja kukyenenyeza tinaggalira kitange olw'ensonga ye. Waliwo mufuti Seeka Luwemba yabeera ne taata ng'omwali nga yadda ku munne era ne baba ba Luganda. Toli mwana Musa ono gwe naggalira mu nnyumba tibeera ne taata paka Uganda Muslim Supreme Council ejje nga taata bwe yayogera. Neebaza munyazi mungu olwaleero nti mufuti alidda wa Seeka Luwemba nga simulaba. Salamu aleka. Ati amaaso gange gonna gali kuoli. Sasira. Sebo nze n'embeera baba wa Seeka Luwemba. Sibwe kyali. Oyina okukyogera mu maaso ga mufuti. N'agamba nti mwana wange Nusula nti wangi nti onzigaliranga mu nnyumba okutuusa nga mufuti azze. Era mufuti omulala waaliddako era yalibeera muganda wange. Ne mugamba nti mpulidde. Nanga nti owulidde nti ye nti abaana ba mufuti Luwemba bonna baganda bo bannyoko. Si bwe kyali? Ajjako oyogere nga mufuti awulya. Nzo mpita otya? Kale nga maliza story eno bino byonna nga tebinnabaawo mufuti yatuuse mu ssanyu ery'amaanyi nga yeeyaniriziddwa abakyala abakubi b'amataali era nga twategeddeko nti eno gurupu ye ey'amataali emusanyusa ku mikolo. Abakyala bano bamuyimbidde bakira bakuba ettaali nga balinganga abasajja. Amaanyi ge bakozesa bano basinze ku basajja. Abakyala bano kamba kulageko nga batuyimbira mu maloboozi agawoma ng'ennyonza.
kale nga bwe mbagambye nti abantu abasinga bali eyo batunuulira ekifo kino wano ekitebi. Ekifo kino kiriko ekkanisa n'omuzikiti, tebamanyi lwaki kiri bwe kityo. N'abalala bawulira erinnya Amiri Ssekikubo beebuuza oyo yaani oyo yakola mulimo ki? Abamu bagamba yayamba ku bakatuliki okuba nga bakulaakulanya eddiini yaabwe. Yakikola atya? So abasinga bamwogerako bwogezi tebamutegeera, wabula akatono kenyinza okukubulira ku Amiri Ssekikubo njagala kuzzayoko emyaka mingi emabega nkubuulire Amiri Ssekikubo. Ono nno yali mutabani w'omusirikale wa Kabaka Ssuuna eyali ayitibwa Kiwanuka Zazaayirwa Nsubuga. Oyo yazaala Amiri Ssekikubo, wabula teyamuzaalanga Amiri. Tugenda kulaba avaawa okufuuka Amiri. Kakati omukulu ono Siikuluisa eyo omukulu oyo Kabaka Ssuuna amala okuba nga ate avaawo oba tugambe nti akisa omukono ng'enjogera yaffe wano mu Buganda bweri. Kabaka Ssuuna amala okukisa omukono, omukulu ono Kiwanuka Zazaayirwa Nsubuga agamba Kabaka eyaddawo, Kabaka yaani ye Muteesa I, agamba Kabaka Muteesa ow'oluberyeberye nti munnange nkaddiye sijja kubanga nsobola ate okuba nga ntuusa emirimu gyange gy'oli, sijja kuba nga nsobola okukuweereza bulungi, kankuwe mutabani wange ajja kukola ekyo kyennyini nga kyembadde nkukolera. Akwata mutabani we Amiri Ssekikubo amuwa Kabaka Muteesa ow'oluberyeberye abe nga ate amuweereza. Kabaka Muteesa yayaniriza omuvubuka ono embulakalevu. Omukulu ono Kabaka Muteesa I awandiikira abaminsani oba awandiikira abazungu ebbaluwa ebayita okujja wano e Uganda babe nga ate basomesa eddiini ey'Ekikatoliki. Ebbaluwa mwali mugiwuliddeko n'abalala mwali mugirabyeko nga bwefaanana. Kabaka Muteesa I gye yawandiikira abazungu okujja wano e Uganda. Amala okuwandiika ebbaluwa eyo akwata abasajja be abasindika e Tanzania basome Oluswayiri. Lwaki abasindika basome Oluswayiri? Ye yali amanyi nti abazungu abagenda okujja boogera Luswayiri. Toseka kankiddemu. Kabaka Muteesa yali amanyi abazungu boogera Luswayiri, n'asindika abasajja e Tanzania basome Oluswayiri, abazungu bwe banaatuukira wano babe nga basobola okumuvuunulira eyo ensi gy'evudde. Kale nno kuba yasindika omukaaga kwe kwali omuvubuka ono Amiri Ssekikubo. Batuuka e Tanzania babagamba nti okusoma mugenda kusooka kusiramuka. Abana baagaana, ababiri ne bakkiriza basiramuke. Kwabo ababiri abakkiriza okusiramuka kwe tujja omuvubuka Amiri Ssekikubo. Era bamala okusoma bakomawo e Uganda, awa lipooti eri Kabaka Muteesa amugamba nti nno munnange Ssaabasajja Kabaka ogundegunde bannaffe abana bo baagaana okusoma olw'ensonga tebakkiriza kusiramuka. Nze nakkiriza ne munnange ne tusiramuka, wabula mukama wange n'okusoma twasomye. Bw'atyo Kabaka Muteesa yamusiima nnyo n'amugamba ekyokusiramuka si ensonga enkulu, wabula at least wasobodde okusiramuka ate n'okusoma n'osoma. Kakati omukulu n'aba nga yaweebwa omulimu, kwegamba Kabaka yasanyuka nnyo n'amuwa omulimu ogwa Ssekikubo, n'aba nga yamuggulira amakubo oba yasaggula amakubo Kabaka mw'anaayita. Kabaka ng'asinziira mu lubiri lwe oba nga asinziira e Lubaga okukulembera obwakabaka. Kankujjukize nti Kabaka Muteesa yasinziiranga Lubaga okukulembera Obuganda, ng'ekifo kino tennaba kikwasa Abakatoliki oba betwalise ba White Fathers abaava e Roma oba mu Luzungu betuta ba Roman Catholics. Kakati omukulu ono atandika okukola omulimu gwe ogw'okubanga yaggulira Kabaka amakubo, yalima amakubo, yalabirira kwegamba amakubo Kabaka mw'anaayita. Kabaka yagendanga ku mwalo ogw'Ekigungu sayidi z'Entebe ng'ayita bw'atyo n'ava e Lubaga n'ajja n'atema Kabuusu n'akkirira Wankulukuku n'ayambuka Kitebi n'ayambukamu bwe bayita ku Sita. Mumanyiwo ku Sita Ekitebi? Awo olabyawo waggulu awo n'ajja n'ayitamu bw'atyo Bunnamwaya n'agenda n'ayitamu Museguku Kajjansi n'atema n'agenda mpaka Ekigungu. Kakati omukulu ono yali avunaanyizibwa ku makubo ago era nga yasulanga ku kkubo Kabaka kwe yayitanga awo Ekitebi mu Lubaga division district ey'e Kampala. Kale olunaku lumu ng'abakulu bano
ebbaluwa bagifuna basazeewo kubanga ate bajja abajja ye Amanzi ne Mapeera be bazungu abajja okubanga basomesa eddiini ey'ekikatoliki. Abakulu bano batuuka no mu Uganda wabula nga bafubutukira mu sayidi ez'e Tanzania, wabula bagenda okutuuka wano nga bano bolaba bayize n'okusoma olulimi bayize n'okusoma n'okuwandiika n'okwogera olulimi Oluswayiri. Era bano batuuka wano batuuka e Kitebi budde bwa kawungeezi, basanga abantu abakola baali bakola kkubo waggulu awo Ekitebi nga ku sita. Mu be baalabamu eyali alina ennyambala ey'enjawulo. Abantu abamu mumanyi okutambula muko ne mugendako mu mawanga ag'ebweru ne mudda nga temwagala kulya mmere ya mukatanga Bwayiise ne Makerere mu Kivvulu, nga mwagala kulya Wandegeya, Salama Road n'Entinda, olw'okuba nti bifo bya njawuloko n'ennyambala mugikyusa ne mutandika kwambala ngeri ya njawulo ng'era abantu abali exposed abatambulako. Kale bwatyo omukulu ono Amiri Ssekikubo yalina ennyambala y'enjawulo ku banne olw'okuba yali yatambulako yagendako e Tanzania. Kakati bali balaba ennyambala gye beefaanaanyiriza ne gye bavudde ne bamuyita ne bamusaba boogereko naye. Ku bye bamusaba bamugamba twagala okuba nga twogerako ne Ssaabasajja Kabaka, twagala kumusisinkana. Amiri Ssekikubo n'abagamba temugenda kusobola kusinkana Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga nti obudde bugenze, wabula kambasuze mujja kubanga mumusinkana olunaku olw'enkya. Bw'atyo Amiri Ssekikubo n'abatwala awo mu maka ge Kitebi n'abasuza Amanzi ne Mapeera. Amala okuba nga abasuza enkeera abakulemberamu ng'awerekeddwako mukyala we Amina Nasejje. Omukyala ono mukyala ow'omusu era nga ava mu famire eya Mwami Ssebuggwawo, famire eyo ey'Entebe. Wetugyogerako abantu mugitegeera bulungi olw'ensonga omukyala Naabagereka Silivia Najjinda ye famire gy'avaamu. Kale Amiri Ssekikubo awerekerwako mukyala we bagenda ewa Ssaabasajja Kabaka e Lubaga. Batuukayo mu bufunzefunze omukulu ono tebamuyisa bulungi nnyo, wekigambibwa nti abambowa Amiri Ssekikubo bamuyisaako n'omutaka w'Embuya nga bagamba oleese abantu abaagala okubanga bawamba Kabaka waffe ye bano bajjewa nga bafaanana bulala nga tebatufaanana. Kale bwatyo Katikkiro n'abanga yabalagira bamuyiseewo n'abantu be baleese kubanga ye Katikkiro yali yeesiga nnyo Amiri Ssekikubo. Amala okutuuka abatwala ewa Ssaabasajja abasiima, amugamba Amiri bazzeyo abantu abo obeere nabo sooke tubeekenneenye tulabe embeera zaabwe tebalina buzibu ate tulabe ekiddako. Abasuza wiiki 2 e Kitebi nga yabalabirira. Abazzayo ewa Ssaabasajja Kabaka, Ssaabasajja Kabaka abalokeetinga oba abawa ennabulagala ng'oyisa e Kasubi awo babe nga ate basulanga awo, wabula nga wayisa akaseera omukulu omuzungu ono Mapeera yakomplaininga ewa Amiri Ssekikubo n'amugamba tusabireko ewa Ssaabasajja atujje mu kifo kino, ensolo ziyinza okutulya, kyali kibira nsiko. Amiri Ssekikubo adde ewa Ssaabasajja ashiftinga abantu bano abakyusa abateeka e Nalukolongo wali ku Masaka Road, era awo Amanzi ne Mapeera we batandikira okusomesa eddiini ey'Obukatuliki. Obadde omanyiwa we batandikira okusomesa eddiini ey'Obukatuliki? Batandikira Nalukolongo. Kale mu mbeera eyo okubanga batandise okusomesa eddiini ey'Obukatuliki e Nalukolongo mu kibiina oba kilaasi ey'abantu 22 nga we kitugambibwa be bayita abasomi abasooka okusoma eddiini eno ey'Obukatuliki, Ssekabaka Muteesa I avaawo tufuna Kabaka Mwanga. Ono nno ye teyayagala kumanya bya ddiini, simanya bya kusoma, bwe batyo batandika kubayigga. Abamu ku abo kankuweko abamu ku baali mu kiraasi eyo mwalimu Akireewo Kiwanuka, Ambrose Kibuuka, Anatoli Kirigwajjo. Bano Abakatuliki mubamanyi temubamanyi? Nammwe Abasiraamu abamu mwalimu basomyeko ba Andrew Kaggwa, Charles Lwanga, Noah Mawaggali n'abalala abasobola okubanga bayiggibwa. Kale ng'ennaku z'omwezi 31 January omwaka 1885 wano tujjukira ki? Tujjukira Uganda Matters abattibwa e Namugongo. Abakulu abo baba nga ate battibwa e Namugongo, abayizi ba Amanzi ne Mapeera, nga omukulu Mukaajanga
kigambibwa nti ng'akolera ku biragiro bya Kabaka Mwanga. Kale eyo nkututeyo nga njagala kukulaga omukulu ono ajja atya mu byafaayo okubanga ajjukirwa ku sayidi eri ey'Obukatuliki ng'ate ye Musiraamu Amiri omukulu ono Ssekikubo Amiri okubanga ajjukirwa. Kale nga tuvuddeyo eyo kubanga akadde tulaka nga tulina katono sobola kuwa story yonna nga bwefaanana wabula mu myaka gya 1907 jjo ly'abalamu Papa Paul owokuna yabanga ate alagira Kadino Emmanuel Nsubuga eyali Archbishop wa Kampala ebiseera ebyo namulagira banoonye family eyo eya Amiri Ssekikubo. So basobola okufuna abaana n'abazzukulu era basiimibwa. Era omukyalo ono Nusula ono eyatukyazizza yagenda e Roma nasinkana Papa ne certificate agirina nga Papa amukyazizza e Roma muzzukulu wa Amiri Ssekikubo. Kakati bano abaana n'abazzukulu bawaayo ettaka Kadino Nsubuga n'azimbako ekkanisa. Bw'atyo wano myaka gya 8 ate era yaddayo ne yali Chief Kadhi wa Uganda omugenzi Sheikh Kassim Mulumba ne basimba ettaffaali ly'okuzimba omuzikiti. Era Kadino Nsubuga yasaba n'agamba abaana abo mumpeewo ekifo tuzimbewo n'omuzikiti nga nagwo gwa kijjukizo. Gwe muzikiti ogwo ogw'ekitebi y'ekkanisa gye mulaba wansi awo. Byonna ebyo byazimbibwa Kadino Emmanuel Nsubuga. Kale mu mbeera ey'okuba nti tutumbula ebyobulambuzi bya Uganda, mu mbeera ey'okuba nti nno ebyobulambuzi bikola ky'amaanyi ku nkulaakulana y'eggwanga, ekifo kino eky'ekitebi kyalibadde ekifo ekizimbiddwa okubeera nga kiri ku mutindo ogw'amaanyi okubanga n'omuntu ayingirayo abaako n'akasente oba omutemwa gwasooka okuwaayo kubanga kyalibadde ekifo ekikola eby'amaanyi ennyo wano mu nkulaakulana y'eggwanga erya Uganda. Naye engeri gyendi nti sirondebwangako kubeera mwogezi wa minisitule y'ebyobulambuzi weesirikire. Kale nga mmaliriza programu ya leero tugenda gisindika egende special eri omu ku baweereza ba GTV. Omukulu ono abadde mu kusoma era nga keeki n'emmere twagiridde twalidde abataalidde munnange twabadde na ngeri gye tukikolamu naye nga kyonna nga bwe kiri tukusanyukirako nnyo omukulu Kiwanuka Rashid. Omukulu oyo muweereza mu busiraamu bwa Uganda naddala mu sekita eno ey'amawulire. Abadde nnyo mu mawulire g'obusiraamu bwa Uganda era ng'akyagalimu. So ffe ng'abasiraamu ba Uganda n'okutwaliza awamu abaweereza ba GTV tukusanyukirako okubanga emisomo wagikubye oluku mutwe wabula baŋŋambye mbu nkugambe mbu teginnaggwa mb'okyalina okweyongerayo. Ebyo si byange by'abakozi ba GTV naye nga Kiwanuka Rashid tukwagaliza okubanga osanyuka bulungi kuba okyali mu kaseera k'amasanyu ne banno be wamaze nabo wali ku university obukofiira bamala obuteeka ebbali batugambire nti kaakati basseemu engatto niigiina n'ebiraato banoonye emirimu nga n'ekisingako kwe kubanga beetandikirawo egyabwe. Anti munnange kati ogunoonya nomala emyaka 10 n'ofuna abazzukulu nga tonnaba kugufuna. Otherwise GTV program gy'obeera MUUSA SAMU sigenda kubanga nsukkakaawo wabula nga njagala okukugamba nti nno omwaka gugenderera, emyezi 2 giyise ku mwaka guno. Kikyokozeewo kyotannakola okyalina akadde okubanga okirowoozaako. Abali ennajjanankumbi awo ku Stella mwebala okubanga mulaba GTV wabula nga ate programu y'olwaleero era twagala tutumire nga tusembyayo Sheikh Badru Umaru Kalyango. Ono nno seeka y'omu ku baseeka abasinga okulaba GTV era ensobi yonna gye tukola atubuulira nti aha wano wakozeemu ensobi. So Sheikh Badru Umaru Kalyango webala okubanga olaba GTV era nga ate oli musomesa waffe wano mu programu y'abavubuka n'obusiraamu etuweereza Umaru Senkaayi buli lunaku olwa Mande mpaka ku Lwokutaano ssaawa 10 mpaka ssaawa 11 ez'ekawungeezi. Nkoze ne Hassan Hussein era nga MUUSA SAMU sigenda kubanga nsukakawo ku lwa GTV for Unity and Development. Musule bulungi mweraba.